Njagala kuisa o message eno nga njiweereza ba polisi aba LDU na aba amaje. Nkimanyi babeerako bawuliriza audio zino kubanga batwagala. Message ngenda okubaweereza eri very clear. Nti omusajja abakozesa ebintu bino okutta baganda baffe. Wabatayina myaka 8 abulayo emyaka mitono nnyo okuyingira 8 naye nga teffe tusuubira nti ayinza n'okubaali myaka 8. Kitegeeza ki? Tayinaayo banga ddene wadde naffe tetumanyi ddi lwe tugenda kufa naye tukimanyi naye tayinaayo banga ddene. Ate muyina ekirowoozo nti mutabani we ajja kufuga musigalenga temuli answerable ku bikolobero bye muli kukola kati mwaba poliisi aba LDU n'abamaje. Naye ka mbabuulire, Muhoozi tagenda fuga ggwanga Uganda. Muhoozi tajja kutufuganga ffe bannayuganda. Ng'oggyeko ffe bannayuganda ntukigaanye, ne bajeno bennyini abali maje, bajeno abakulu nabo tebaagalira ddala Muhoozi era nga nabo tebajja mmukkiriza kukulembera ggwanga Uganda. Kuba n'essaawa zino bangi nnyo be yayitako nga bamaze omukuza naye tebaagala nammukubira saluti era ng'ebizibu by'omugenzi Kasirye Ggwanga awo byatandikira. Naye nga nzizeyo ku message, mwaba poliisi aba boda boda n'abamaje, Museveni wanabanga tafudde myaka gye, wanabanga tafudde na chokozi, takyayina myaka giwera nga ye president wa Uganda. Kubanga mwenna ekiri mu Uganda essaawa zino mukiraba. Kitegeeza ki? Buli bye mukola byonna bigenda ku record. Njagala nkibaddiremu. Mwaba poliisi, gw'oba oyina taata wo nga wa poliisi, kuba nkimanyi abaana muli myaka gyaffe muwulira meseji zino, muzitwalire bataata bammwe mubagambe nti ebikolobero bye bakola byonna bajja kubisasulira. Mulimu ebintu bye tujja okusonyiwa naye ebintu ebyokutta abantu baffe tetujja kubisonyiwa naye tunabanga tugenze mu gavumenti eya Kyagulanyi. Kyagulanyi ni wanabanga is calling on reconciliation, abantu abasse, abantu abayiye omusaayi, temugenda kusonyiwibwa. Ebintu bino bye mukola byonna bigenda mu record. Ng'ebbanga lyammwe lituuse tujja kwebuuza kuba number plates tuziyina nga patrol, emmotoka ya patrol eyatta omwana nga Bobi Wine ava eggulu gwe baatomera n'afiirawo. Records tuziyina era nga tujja kuddayo emabega tunoonye ani yali avuga emmotoka eyo, baani abaali ku mmotoka eyo. Patrol eyatomera Rita Nabukenya number plates tuzimanyi era nga tujja kuddayo tukole investigation kuba ebintu byonna biri mu record era tujja kubakima. Mwe patrol eyatomedde Mutyabule, Charles Mutyabule yazikiddwa olunaku lwa jjo, records weeziri era nga mu gavumenti ekyuse tujja kubanoonya era nga bajja kubawa ekibonerezo ekyo ekigwanidde. Mukole byonna bye mukola naye mubitegeere nti mwabali kukola ebintu bino muli myaka 2, muli myaka 3, omusajja gwe mukolera ebikolobero bino ali myaka 8 plus, takyayina myaka giwera nga ye president w'eggwanga Uganda. Nkiddamu, mwaba poliisi abatutta abali kutta abantu baffe, omusajja gwe mukolera ebikolobero bino takyayinayo myaka giwera nga ye president wa Uganda. Naye byonna byonna nga ye mubikola byonna biri ku kamera, byonna biri ku rekodi, tujja kubanoonya ate nga tewajja kuba kusonyiwa. Ne wona abakopolo ng'osula mu kawini pooti nga toyina kyoyina naye nga ggwe wali ovuga patrol eyatomera omwana yenna n'afa, nkubuulira amazima, tujja kukimayo, tujja kuteeka mu kkooti, tujja kusalira era nga tujja kusiba ekyo kyonna ekigwana mu musango gwe wakola. Mwaba LDU abatta abantu, ebintu bino byonna biri ku record. Ekisinga obulungi nti muyina abantu be mukola nabo ebikolobero bino nga bambi tebabyagala, nga bibemnyamiza omutima, ng'emitima gyabwe giri miranga, nga bali mu poliisi, nga bali mu maje, nga bali mu LDU, naye nga bamanyi nti tebasobola kwogera kuba nabo banayogera bajja kuttibwa. Abantu abo bajja bawaayo, abantu abo bajja tuyamba on a very smooth investigation nga tukima buli muntu ayatta omunayuganda. Essaawa zino eno message muyinza ojjuwulira ne museka, eno message muyinza ojjuwulira ne mugamba byoyogera tebiriiyo. Kye muyina okutegeera kiri kimu nti omusajja gwe muli kuwanirira, omusajja gwe muli kuttira abanayuganda ne wanabanga asigadde ku bukulembeze ebbanga takyayinayo ddene. You are committing crime ku musajja atakyayina bbanga ddene mu nsi muno. Muli myaka 2, muli myaka 3, muttira omusajja wa myaka 8. Mbabuulira amazima,
tujja kubanoonya ate nga tujja kubanoonya mu mateeka, tujja kubasiba. Gw'oba ng'olina taatawo wa poliisi ng'owuliriza audio eno, oyinza obutamulaga audio eno wabula genda ogiplaying ng'awuliriza, naye mbabuulira amazima. Bino mubirabanga myth, mubirabanga ebitasobola kubeerayo. Tujja kubanoonya omu ku omu. Buli crime kabeere owa SFC Ayata Yasini Kawuma, records weziri naawe tujja kunoonya. Abasajja be muli kuttira enkya wabaawo ekintu kyonna, bagenda kulinnya zi private jets badduke. Mbaddamu okubagamba abasajja ababawa ebiragiro, enkya ewanaabaawo ekizibu kyonna, bagenda kulinnya private jets badduke. Naye tekujja kuba kwekwasa mbu nze nnali ku biragiro, tewajja kubaawo kwekwasa kwonna nti nnali ku biragiro. Nkugambye ne wonaaba ng'oli mu kayuniport nga baakuwa oda eyo yonna gy'oli, tujja kunoonyaayo mu mateeka. Nkiddamu, mu mateeka tujja kubasiba oba mujja kufiira mu makomera. We shall give you punishments ezijja mu misango gyammwe, mutute kati. Naye nkiddamu nga mmaliriza nti omusajja gwe muli kututtira takyayinayo myaka giwera nga ye president wa Uganda. Muli myaka abiri, muli myaka asatu muttira omusajja ow'emyaka ekinaana. Omusajja yeetoolodde ka famire ye, ka famire ke nga akakunganiza mu sitting room. Tosobola kunoonya ssengaabwe oba jjajjaabwe mu Uganda n'omusanga. Wanaabaawo ekizibu kyonna ajja kulinnya emmotoka ennyonyi atambula afulume Uganda. Naye mmwe abali kututtamu abatuula zikabangali za poliisi wabweru, tujja kubanoonya mwenna ng'amateeka we galagira. Tujja kubasiba mu mateeka. Iyo message njagadde eitewo etuuke ku baamagye aba LDU n'aba patrom abatomera abaana. Buli musaayi gwonna gwe muyiwa guli ku record. Bobi Wine agendanga n'akola message ezo na mentioninga buli muntu attiddwa. Wemuddayo ne mulaba post za Bobi Wine, Bobi Wine amentioninganga buli muntu attiddwa, amentioninga erinnya n'amentioninga olunaku lwe yattibwa n'engeri gye yattibwamu ne patro ezo ne namba plate nazo zenyini tukola ki tuziyina. Kale bannange tujja kubanoonya. Mbagambi niwe munaba mu kayuniport ng'olina mu akatanda kamu, tujja kunoonya, tujja kusiba. Ate oyo gw'okolera ebikolobero ajja kuba eitha nga mufu oba nga yeddukira dda mu Uganda nga taliimu. Peace.